obavu twabagamba da nte edagala lyobavu lirina amakubo ana. Ekubo erisooka bwe bulumi n'obulunzi obukola sente ate obulumu ekibalo. Ekubo ly'okubiri ge makolero factories awamu n'emirimu egy'emikono. Era njagala kwebaza aba Ghetto abamu bali bendabye bali mu kidaara ekubo eryo batandise okulukwata. Nsanzeyo abakola engato wali abakola engato, abakola sabuni, mbalabye wali abakola girasi mbalabye. Ekubo ly'okusatu bwe buweereza nga bodaboda nga okufumba emmere nga amahoteri ebyo byona okuyimba emizannyo okukuba ebikonde ebyo byona biri mu kiti kya obuweereza. Ekubo ly'okuna by'ebyuma bya kalimagezi abakozesa ebyuma ebyo ayinza kusinziira wano n'abala ebitabo bya kampuni Air Canada n'amusindikira byabaze okuyita mu internet. N'olwekyo mwena mbakubiriza buli omu alondemu akabondo kasobola okugwamu kanaabeeramu. Kati bw'omala okulondamu akabondo konaabeeramu, gavumenti eya NRM esigaza emirimu ebiri okukuyamba. Okusooka, bw'oba weetaaga okusoma esobola okukusomesa. Y'ensonga olaba State House erina entegeka y'okusomesa abaana ebyemikono skilling tukikola wano. N'olwekyo olubimbe olwo NRM erukora okubasomesa si kubasomesa mu masomero kyokka naye n'okubakozesa n'okubasomesa ebyemikono. Kati ekisembayo ze sente z'entandikwa. Esente ezo twatandika dda okubasindikira sente, naye ekizibu ekibaddewo mubadde mugamba nti ab'embuto bazitwala bokka. Kati yensonga ntumye damurira ne ntuma kuteesa ne bagamba nti aba Ghetto bekolere entegeka zaabwe bakole saako zaabwe. Kati bangambye nti mukoze saako 12 mu Kampala. Saako ezo buli saako okuva olwaleero ngenda kutandika n'emiliyoni 10 mu buli saako. Ngenda kutandika n'emiliyoni 10 mu buli saako. Ate ezo miliyoni 10
ndozo ndozo miliyoni chikumi zientade mu bulisako ezo ndozo bwe munazikozesa obulungi ngenda kwongera mu sente ezisingawo n'olwekyo temwekwasa nti kisobola kubaako kyenkola kubanga esente kiziriiwo esente weeziri kale mwe naye kyetaaga okukolera wamu atulina okubeera ab'ensimbu ne mulema okulyamu bannammwe olukwe okubba ssente z'abannammwe Okay. All the talent, mugende maso. Mugende maso nyo wali wali.